Omukama Oyo Nyimba Kabamba Iguru Owookuna alangidde Kabineti pia baminisita naawummulizzaamu kubona ddala abaweereza ebbanga eddene. Angira minisita abajja kubeera ku kitebe ky'Obukama Mucwa mu kibuga kye Fort Portal. Mu kabineti empya omuhikirwa Steven Kinyasi asigaza ekifo kye n'abamyuka b'okuli n'alyete nyakake nga minisita ekikolo ky'abantu obuwangwa n'okwongebika Dr. Beyeza Tita asigaza ekifo kye kya minisita ebyobulamu nga wakumyukibwa Dr. Mugahi Richard era nga yakola ng'omuyambi wa kamishona minisita ebyobulamu. Kabineti empya akaliza kubeera ya kutaano King Steven Yamoti ninyowe Prime Minister. Tulibawa mwebingwa. Harieti umchara wekitinisa. Wekitinisa Harieti Nyakake. Leja kwa Deputy Prime Minister and Minister for Gender, Culture and Clan Mobilization. Chaosu mwangu ya mpaje nga abadde minisita muli ahomuziddwa n'omumyuka omukumi Vicente nga asikiziddwa bamanyisa Bulaka omuhikirwa atendereza baminisita abadde kuli mino gye bakoze bwetu tujja kuba certificate eza service nuko mumanye musigale muli besigwa b'Omukama abesigwa abakozi b'Omukama kandi abakugonza n'okukola byone bakusobora kutwara Obukama barukira abasaija maiso. Mubaka weri baminisita Omukama Oyo alagidde omuhikirwa n'obukulembeze bwe okussaawo obukiiko obugenda okuuma mu nteekateeka y'okusimba emiti mu masaza gonna ag'Obukama kwataniza n'ekitongole ky'ebyemiti NFA kitandikire masaza ga Mwenge hamu na Chaka kandi tukwataniza n'ebitongole ebitalimu kamasomero. Asomeza n'abantu b'okwesa omukisa guno gw'enkuba etonye okuteekateeka ennimiro zaabwe basobole okusima emmere emala beewala ebiseera by'enjala ebijja kuteekaniza emisiri okubyala ebyokulya ebikumala okwerinda enjala kandi n'okubyala emiti okulinda ebyobuhangwa bwaitu. Ninyenda kutwara omukisa guno nkikozesa kurungi na muno muno nintandikira akuteeraniza rundi kuleeta haihi Obukama bwa Tooro hansinganto hati tukena maiso kuongera kugalisha ekikali tukashemera kurungi tukatekame mikore mshaka nuko tukamanya buli muntu nakora kya ebyo nitakikora mu nimerahira okumuhereza utaine kugurukya gurukya utaine okugobya utaine ekintu kyona lesi yange Tooro hangiriza kutamba hangiriza mwebi Yonatu Singwire yakusakidde gulya nkulabukeddetv.